Bambi da Dr. Kansi walele le magezi musibye mute batabane bange ne bawala bange amune bazukulu bange mwana wa mama eddagala erifunza wansi wo ebisele bisinga omusajja wa kukwana asobola okukwana na kugamba tino oli mulungi okwekutula oyina figa enyirira okwekutula gamba zimaneka face ko kanyirira okwekutula nenga ka face ko buli kasera okadabiriza okwekutula kakuba makeup okwekutula nene we yabe tino omusajja wa bakwanyo bana okugamba tino oli mulungi okwekutula abatagenda kubeera nga ayagala face yo ayagala kintu kikuli wansi go download yabasinga okwagala ziri zimano asatu zabasinga okwagala kibe kirungi okubeera nga weddabiriza face n'olema kwerabira wansi wona okweddabirizaawo ebiseera ebisinga abakazi abasinga muli bagazi nnyo muliyangaleke Victoria yonayonayona muli mwafuuka bibenseni n'owoza kinoga amazima bawange simuwulira naye nga gwe wenyini wenyini gwe mugazi waliwo eddagala ly'osobola okukozesa mwana wa mama okubeera nga osobola okubeera nga ofunza nabunyayi eyo ng'oba osobola okufunza emmana yo mwana wa mama olaba ebiseera ebisinga ogenda n'ofuna kino ekigwankulata ekigwankulata kino abasinga mukimanyi mwana wa mama ekigwankulata kino okiyenga womala okiyenga mwana wa mama yenga ekigwankulata omala okiyenga jamusupona alimu obeere ng'okola ki nga osobola okutawaaza wansi wo nga gwe omuntu obasa kyosobola okukifumba mu mazzi n'obeera ng'osobola okutawaazaamu naye teweerabira nekino ekiyondo okiteeka ku muliro kino kino ekiyondo ekyeru okiteeka ku muliro omala okiteeka ku muliro n'oddira n'obeera nga okikamulamu amazzi agakirimu kanomala okukamulamu amazzi agakirimu ogenda kubeera nga oyisako ku ngulu kuno ku nnabunyoba ku mulyawo gwemmana mwana wa maama ogenda kukomekereza agamazima oli taiti ngaoyo akabebi kato naye tekisobola kufuula vagini ebiseera ebisinga mu abakazi mugenda ne mutabala n'ogati n'ogamazima njagala kubeera mbeerera kye kino mba nkulimba ekiba tekisobola kufuula vagini naye owa osobola okubeera nga omiima omukira gw'omusajja amanya bampita Dr. Kansi waliyoledi magezi ntuna eddagala ly'amaanyi g'ekisajja ntuna eddagala ly'amazzi g'ekikyala mwana wa maama amazzi g'ekikyala nabagamba ennaku ziba bbiri lirongosa endira lirongosa enseke liwoomya emmana mwana wa maama lirongosa n'endwadde infections ebiseera ebisinga omukazi wafuna infections afunamu akasu nagaliko okubeera nga awunyanga ekyennyanja ekifu wansi we lino eddagala lisobola okugyako ekyennyanja ekyo n'obeera ng'oli fayini n'obeera nga tokola ki towunya kasuuko nkujjukiza olinywera mu mata naye oba tonywa mata nga gwe omuntu oŋŋamba tinnoga amazima kansi wasinywa mata nembeera nga nkutawulire eddagala eryogenda okubeera ng'olinywa nga ye tolinywera mu mata ziba ennaku bbiri oba osamulanga munyalonda anti wasenyeza mwana wa mama munaku ntono nnyo ogenda kubeera nga mu xb ogenda kubeera nga oyina amazzi okwekusula ng'obuliri otobya butobi eddagala lya manyesejja nabo mbagamba ennaku bbiri treatment ya xb.